misingi lwazimba nyumba ngatayina mpaji tayimirira ngatayina musingi sisobola kujja road mayor chikulukwa ko Kampala sisobola kujja nsereko honorable nsereko mu kibuga esaza nali mukulwanira bana kibuga basubuzi amasanyalaze gasingale nti obungi oyo musajja ogenda musanga wo muleme kuleta bucyayi muna byakisiru ajeno muleme kuleta malala na malo kimwe mulonda family mulonda buyinza bwamwe mulonda bantu be mumanyi tatugenda kulonda manya ntikundi aine nya tene nyo akati ngate ofumanyo abachuka mukundooza yo kibya kiri kitiye sina muntu gwenvuma omuntu gwenyomba naye atatenjaga munetegeza sina vuma wabula mpabula omuntu abola abantu omuntu ngaze nti kamiyo nayamba denko filmi faze obaze mu deep into yo mubi ebyo situgena bit fada tubi nza singanze obuzi batu inaba tuli bana Uganda tuli nabo mu kaine tegeza nende woza ye nenga tuli mu kisina cha people power buli basura ngenda kuku babwe ojja kumbonga buli muntu aina ndowooza aina entegeera bwe twasemba yo kumanya wali oyigibwa nga bagenda kukusibwa ku bantu bayisaamu bigambe naye nambozi naye yomukuba wagaseko mulundi guno totidde sibwa nambo sitanga kukusiba tesiigirwangako ani yali anjiga kusaasira yaani muyina obuzibu bakusasa tuyina bakusasa tuyina endibota tuyina abadiikula tuyina abayimbi tuyina abafu tuyina binamakudde binikusasa tuyina babayade ne bannabakusasa kusasa kigweyogerako kusasa omuyimbi muganda wange my sister ate tuwemanyi katosa ku ebyobufuzi tuka twabakaja na kusasira mwaka ndo tatatu ali omusabe na pasente ziliwa kusasa yende ndowooza yate si lutalo tatabagera NRM which is okay chochemba gamba kubebe kulu bebe kulu awagira NRM katasa okusanganga kandi paga ina sina bachi mvunya tumubulira nji tumubulira chinje chinje chenje tumubulira chinje chinje mukoko baba so kucho so si kumuvuma naye mukola nzo site demo gana gana ku Facebook mukunda bafara mbama ni mlibaji I don't but nothing, but no sense. I don't care. I'm not going to change. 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 I'm not going to change.